Jostede wono yevuma prima kadashi okwagala kwali kweta. President Museveni ye ali kuchocha. Eddy sendi nejankeni mukasa babano ebikonde binyose. Buuno obubaka bwa Bobi Wine eri Jose Kamilioni ku mazaalibwa ge. Butereva omukwano gwange ne nebaza gwe agyekomerako. Jika media ensibuko yamuulye ngugamba gyekomereko otambule n'okumanya. Bw'otonaba kubanga osubscribing, gena maso subscribing, liking ate ogeneko ne comment section yange obeeko kyongamba. Butereva omukwano gwange nandise ne musajja mukulu Eddy sendi abangi gwe mutegeera obulungi. Ononno akola ku radio station emu emanyikiddwa nga Dembe FM. Banonno bekubye ebikonde musajja mukuru Eddy sendi kosa ne jankenize mukasa bano bekubye ebikonde naye nga byavudde ku ki bano tubamanyi bulungi nti bakola talk and talk show ku Dembe FM era nga sheena uwo yegendereza nnyo ebire discussing ku entertainment industry wabula kuluno balemereddwa okukkaanya kati omu yabadde awagira ekibiina ekya Nuupu omulala awagira ekibiina ekya NRM mu bufunze omu yabadde awagira Biebekul ate omulala nga awagira Bobi Wine jukira nti musajja mukulu Biebekul kwosa n'omukulu Kyagulanyi Ssentamu bano bagenze maaso n'okubanga ate bawamba social media nga bawanyisa ebigambo ebisongovu ekintu kye ngamba nti si kituufu era si kye kirina okukolebwa era ng'okusinziira ku Eddy sendi ono agenda maaso n'ategeeza nti mbambe musajja mukulu Biebekul ali maaso nnyo ku Bobi Wine era ono agenda maaso n'agamba nti Bobi Wine just aina favor mu bantu olw'ennyimba z'ayimba aina public sympathy wabula ate ye jankenize mukasa yabadde takkiriziganya na kino era ebyavuddemu kwabadde kuwanyisiganya bikonde wabula n'omukulu kasuku yabadde bulungi ngalaba buli kimu nga kitambula era munnange n'abaleka kubanga basajja bakulu kibakola bakimanyi wabula kyenyinza okutegeeza mukwano gwange tuzze tulaba enfunda nyingi ng'omukulu sendi avaayo n'abeera ku side ya Biebekul nga ne waba mu nsobi mwanatu ono amuwolereza ekintu kye ngamba nti si kirungi kuba kuziba bantu maaso bana abasajja baludde mu industry so mbadde sibasuubira kubanga ate bagenda maaso n'okola ebintu ng'ebyo ekyo kintu kitono nnyo ate tekisobola kubaleetera kulwana ebyo tubadde tubimanyi mu bayimbi so weba bituusa ate mu bapresenta aba radio ekintu kiba so wasi jukira emabega kawo twakalaba ate baana bawala abasupaka TV bagenda maaso mwana tunawo nga baagala kweyuzayuza era nsonga yemu wabula we tweyongera maaso mukwano gwange musajja mukulu Kyagulanyi Ssentamu ono agenze maaso ate n'aweereza obubaka obw'amazaalibwa ga Jose Kamilioni ono agenze maaso n'amuweereza muganda wange ka meseji akabadde akasufu ennyo munnange Bobi Wine ku mukutu gwe ogwa Facebook eyo gyasinzidde muganda wange ne yeebaza omukulu Jose Kamilioni nti yeebale nnyo omusingi ate gwatadde ku music industry ono agenze maaso n'ategeeza nti Jose Kamilioni ekitone kyalina n'okwagala kuwalina eri music industry eno mwanatu bino bigenda kubeerawo ne generation eziriddako zijja mulabirangako Joseph Mayanja ono mwanatu yazaalibwanga ennaku z'omwezi omwezi ogwa April mu mwaka ogwa 1979 era nga kino kitegeeza musajja mukulu ono awezezza emyaka 49 happy birthday Jose Kamilioni webala te kutuuka ku mazaalibwa go butereevu oli kujika media ensibuko y'amawulire butereevu gwe afollowinga jika media nzijukira bulungi emabega kawo nabategeezaako ku mwana muwala Vivian Tendo nga we yavaayo n'agamba abayimbi tebatya kuwasa kubanga nabo bantu balina okuba n'obwo obulamu ekintu kye ndabira ddala nti kituufu era n'agenda mu maaso n'agamba ne weekweka otya ne weekola otya era omaliriza okoze eki ofumbiddwa era nga tujjukira bulungi mwana muwala Sheebah kalungi ku mazaalibwa ge agaasatu mu ogumu omwaka ogwa 2022 ono yabuuzibwa ekibuuzo ne bamubuuza owange ofumbirwa ddi
era ye n'agamba nti kaliya ye yesooka business neddako, then ebi byabasajja bijja kujja luvannyuma. Kino nno kize luvannyuma lwaka video akamu ke yatadde ku Instagram, wano nno nga yalaze nti mwanatu si mwetegefu kufuna mwami sawa zino. Nga womanyi munnange agasajja gepika, wali abasajja bagagga bangi nnyo balinze mwana mwaluno Sheebah kalungi wabula teyekyusa. Mu video yeno gye yatadde ku Instagram mwanatu, woba ogirabye kiragira ddala nti ono azalawira ddala ekintu ekiyitibwa obufumbo, era si mwetegefu kufugibwa musajja. Ono yabadde alina video ng'alina by'akola, wabula buli kadakiika ng'empeta agijjako n'agizaako kwegamba ngalagira ddala bimusumbu bimumalako emirembe, ekintu ekiragira ddala nti ono si mwetegefu kubanga ate ayingira mu bufumbo essaawa zino. Mu byonna bye yakoze, ono mukyala yamaliriza nga agyeko empeta n'agisuula mu bbiini. Owekitegeera bulungi yagisudde eri mu kasasiro, teyina makulu. Kakati nno mmwe bamwesibako mujja kuuma mbogo, wabula nga ye lubaale baamutwala dda. Wabula yadde nga bino byonna abikoze mwana muwala Sheebah kalungi, abantu bavuddeyo ne bamugamba ku luno kusa n'abasajja ab'enjawulo, ne bamugamba ne w'onoobikola otya, essaawa ejja kujja, olunaku lulikya, luliba olwo bajja kukikola. Simanyi oba ekiki, naye luliba olwo bali mutegula. So Sheebah kalungi, that is the law of life. At the end you have to get married. Hey Sheebah kalungi, they kwe buzabuza leero. Of course wetu yongereyo maso mukwano gwange, ensonga yekisiyaga ekyalandaga, ensonga yebisagazi etabuse, era nga uwenjogera kati musajja mukuru is excellence Yoweri Kaguta Museveni ali kuchocha. Kino nno kizze kitya munnange, njogera bino wuliriza mukwano gwange. Government ya USA mwanatu yakoze dda ekiwandiko na mutayika, era nga eyina pulani okubanga eno erekerawo okuwa obuyambi eggwanga erya Uganda, era nga batadde musajja mukuru Yoweri Kaguta Museveni ku kazito. Ono bamugambye obuyambi babusalewo, oba bano bagambye tebagenda kuddamu kubanga te baweereza ARVs mu ggwanga erya Uganda. Jukira zino zikakanya obulwadde obwa HIV, era sources ziraga nti singa etteeka lino lisayinibwa mukwano gwange, Uganda egenda kubanga efiirwa biliyoni 5 buli mwaka. Kitegeeza obwo buyambi nabwo bubadde buva bwiru. So kati wano wosaasirira omukulembeze waffe ow'eggwanga, talina kyakusalawo sawa zino ali mu bbanga. Awo nawe nkugambira mukwano gwange, ogende mu comment section ombuulire omusajja asayininge oba abireke. Of course webare gwe yekumide kujika media, kugamba okola kyamaanyi nnyo gwa singa, era nsaba Mukama Katonda ate akumpere ekisinga. Mweraba.